Sibu kulembu Nsibambi Sibu wakulemele wakulembezi Nekati kwa mkutuwala musemi na kusomesa parlamenti Kwa mulimu kwa ntandikirako Kusemi na yavu no problem kwa jeri Kwa wanga nacho chitibu mpade chitibwa Oso kwa yige parlamenti Uruke kufirwa miaka jiwa marango Osema mateka ne jiwa marango kasomesa Aka Ssemujju gori nechizibu chimu muganda wa Chakuru kujerega Yavu na yavu Ssemujju achimanyi nti Working committee ye kabineti ya fe Echifo cha whip bwekiba kirondebwa kirondebwa kibiina kati ekibiina abakikolako mu kulonda ye working committee era naye yamulonda olunaku nade lukute mu mutwe naye okay ndulina wano kapapula yamulonda mu lukiiko olwa 26 May 2021 mwalimu abantu batano nga naye yalimu kakati olukiiko olwo lwamulonda era nange lwannonze nga 7 August 2023 nga Honorable Ssemujju amazo gamba tasobola kwatagana n'aba party headquarters kakati nenzikiriza kubanga twade tufuse bamulekwa naye nga working committee yeringa cabinet mu constitution yaffe yeronda kino kyagamba nti kya NEC yerino okuteka ko stamp ekyo tekina we kiri mu constitution Honorable Nsibambi working committee teyatwala Ssemujju mu NEC mu approving anti kati aleze minati ye ngo omuntu kubanga bwe zibate ziri wo ngate eriwe ya mulonda egamba approved ye mkakasiza kakati echo techikwatagana echo kubiri nibo abanga working committee terina buyinza kati okwe mulugunya akwe kulina kudayo mu kibiina kubanga kibiina kina organs nadayo mu NEC na gamba nti nze sirina working committee ya NEC terina buyinza bulonda kakati bwe banga eganye neke negamba oba this organ ya kibiina nga eganye omuwuliriza oluwagenda mu koti kakati wa speaker talina buyinza kufuga bibiina talina naganti nganye mulete minati tekisoka kwa minati zirimu ibiri talina power ekyo tekiriyo talina buyinza bonna speaker talina era ne yakyogedde mu baruwa ye aganeye mumpe ebyagira ki ebyalondebwamu ekyo kiri tekikirizibwa kubanga amateeka gwe bubanga olina okwemulugunya mu kibiina kyo olina kuddayo mu kibiina era ne kkooti ejja kugamba wazeeyo ne wamulugunya mu kibiina nti bannange kimulonzo bakumuzijjako kikyamu bwegaana okuwuliza wanesalawo bukyamu n'ogenda mu kkooti bakwashinge kiri otherwise principles ezifuga amateeka eno eriya ngisomesa emyaka 15 oba 17 actually ate Ssemujju yagati wamenyekera bwerere Ati amenyekera bwerere kibanonde emirundi esatu ng'omusomesa asinze okusomesa makerere mu eriya eno yennyini nagisomamu makerere buuza abaliyo ne ngisoma masters ne ngisomesa ne ngikolamu nga Greenland nga banka secretary to do with the governance ne meetings na biki emyaka egisukka 17 kakati kino kyenjogerako nkimanyi nva ku bino ebyokwogerako nkimanyi completely ne issue eri important bwana medi ani asinga obugezi ani akola ki ishu Honorable Ssemujju yogedde yabadde akyogera lunye nti ye takyaliikana akafo katono era nasobola kukolagana bali baguba ddalu kati fe tulina obuzibu ng'aba parliament twagala okuddamu ogatta abantu kye twagaza okufuna obukulembeze bw'abakkiriza nti akkiriza obukulembeze obutambula eri si baguba ddalu era ajja tukulembera tugende najja nankumbi I have no problem parliamentary caucus eri mu constitution tesobola kukwata n'okwata abantu mwenda ne baga nti bawandikidde speaker omukyala speaker naye ali ovazirasi byakola ebiraba bili awo kakati obuzibu buleme kuteeka lutalo oluli wakati wa najja nankumbi ne katonga mubameba ba parliament tetu n'okujja tutereze so bino byayogerako ebyamateeka mbimanyi talina waiza gambira nti kakati ye ng'omuntu in terms of governance agenda wa speaker kufuga pate it is impossible however that's not the issue eri agamba ku radio kibana nzikiriza tudeyo ndidinge banange mu dialogo ekyo buli mtu yagala pati ya fereme kufa sibukulembu Nsibambi sibukulembera bukulembezi ne kati gwe nkutwala mu seminar kusomesa parliament gwe mulimu gwe ntandikirako ku seminar yavu no problem gwe baje eri kubanga nacho kibo mpadde ekitibwa no yige parliament Uruke kufirwa miaka jiwa marango osema mateka ne jiwa marango gasomesa kati Ssemujju gori nechizibu chimu muganda wa kujerega kubanga kati izi sije kufako toinza kujerega ate mbosomese ye parliament bwetambula ekyo kyo
which is okay. Nenze saagala kudamu ebyo byagalale kusanyusa abantu wabweru. Tulina ekizibu kya pate yaffe. Nze kati Ssemujju oyinza okunjerega. Uli muganda wangu ino je tuwava na weje wava tosobola kujerega kwa kumanya simanyo waluachio ya gara nyo kukule mbeza nga wasoma mateka chidu makubu ya profesa mateka nasoma chi ya gara njogerechi mkwano nasoma mateka ya chinja gado chidu makubu ya soko kufuna first class mumateka buyari aga vunu wangano mwana wa nasara musinga ebyo tuwavi ulida dalekele kujuli zanga vi wasoma Ssemujju mline chizibu chimu cha kujerega bantu echo si chitufu nobu silambo yogira kutevu chikiza kukakanya bantu elaze soba kukakanya kyo gamba ngabi ila mkuhuli de yogira nchamu kuwa fenda tumanyije tubade ejo that's not the issue elaze siku ina kubu zibu nguo mtu ze my only problem let us go back to Nadia Nankumbi and fight tuanile munda kutedeze chibina bantu chileme kufa namateka is not an issue nyiza no kweto onda ntibi amateka kale mbioge debo ogezi kula ganti ya nweli anjimani echo nchetu onze nechili important gwenga mkulembeze wa fewano abade mu parliament tetu ingila mchitu chitufurumia chibi na kufa tuja kufuruma ugende tetuliba kabianza wanababu gaboda nudukenu nukwatenu tugende mchibi na bantu bachagala and that is it medi kuwanga yonu batu ingiza mu vitu vya antaro evitali iwo atito jerega bantu Ssemujju oli musilamu omuntu yena yena olulimi olulu jerega luvemu kwega ili demuana wanyabu tokakanya bantu kuwanga abantu wanaba zade ndi jaja ndi kitawo omuntu nawo olina obuvunanyi ani agambe OHT wakatende yasomesa Kidumakubuya yatandika ngo kuvunula amateeka ng'omwana wo bwaba gatandikidde mu nasale omujjayo n'agenda asoma okuzinga emipiira Kadaga Rebecca bwe batukuba mu parliament ebimu ku byatukubye kuvunula obubi mateeka ye mukyali yasooka okuteekawo law firm ya mateka mu Uganda ngiteka ligama nti bwana aletanga report ku parliament bajye kusoka nga bajiteke ku meza naga bajiweleza kusimu nga kuliko na interpretation section ya gama nti meza kitegeza meza tula wali maso ga kiraka nze muna nsonyi olumusi era kyanju yanga manganyo ino kuligo kuwa bantu ekitiibwa Ssemujju kyayagala tayagala mulengeza oti yagala kulengeza tokola bikulengezesa bwokola bikulengezesa tinogala timunengeze bo batumye omulimo munene wewe watumye kwasa lwazi Kadaga na mubuza wasoma nasale nzi Ssemujju ngana buza Kadaga wasoma nasale kakati abantu batuyame ngaye medi nze siri mugezi lewa ganti wasaja wagezi mu Uganda babaita sigenda ne ntwala obudde ne netegereze ebintu ngenzi masaka seke ndi bonage neno babuza nasula ko mu bitabo ne nga ndi wa kibina kya kusatu senior 3 ne nga ate muri abansinga ate bote basula yo nganza asula ate bansinga ne mbero okutano ne mbero okumeka kati bunafu bwange mbumanyi ebisinga okunkalubirira ye muntu omukugu omugezi atuka n'okusomesa ku university kole byekigega ekyo kinkalubirira kakati kyenkubiriza sikubiriza Nsibambi kubiriza bantu abasomesa ku university school of law nebirala ne nga nibo kuba yesimba ba wako obujulizi mutuyambe mweyise nga abakugu abasomesa ku school of law tubeke kubalengeza kusinzira ku bikolwa byamwe nandala mafabi yagambye mwabuzabuziza speaker aroza speaker musiru taina magazine yaro za speaker ta kasobora kutunura mu nsonga na gamba ino tufe bye recent tufu nanda bine byayogera bya working committee tebikora agambi kawairo abiri mu bila akasema teka we chibina kakirizo yes. Kuteka wo working committee yes okujiteka konte ya ambe nek anti babaya tudde ne sarawo yete sarawo etura ne fumba ne leta mu nek ne yete sarawo era working committee yalonda honorable Ssemujju yalonda Ssemujju ne mutwara mu nek niki ni muisao honorable na hiyo honorable Ssemujju ya gambi enti engeri jiyalonde duamu yemu engeri Ssemujju jiyalonde buamu tachimanyi kubanga abate tachabe ramu nchiko honorable honorable Ssemujju ya gambi enti bintu yu na ya manyama teka tufu nti ama teka gamani ilabi yu chako chino abude kumateka na yiraba ngu mtu ayagara position singa achari Yusuf muna mateka yari agenda kusoka kugama tineda sija kutwara kifo kino kubanga temwayita mu mateeka naye kati amateeka gavuddeko naye eraba ng'omuntu ayagala kifo yagambye tayagala kifo oba tayagala kifo yagala ki kulaba nga atereza ekibiina otereza kibiina nga toyita mu mateeka wacatya nek wacatya sekretari jenero atya nek Yusuf Nsibambi
nubwa abera whip murungi tasobora kugenda mu parliament abere whip nga next today nanda ayo no nyabisera ndo zachimanya ayagara obakuraga nti yaina amanyi neto sobora kuba na amanyi agatategera mateka kate musajja mukuru abade mu parliament ebanga dene kati ye nanda ayagara kugama nti cabinet yesalira mu parliament bye byakora bya NRMC bya FDC agambye parliament egenda kuyingirira mirimu kya FDC ng'ekibiina sekuteje no cheyakora yashikora ng'omuntu kubanga yali munyivu Ssemujju amukoze bubi ng'omuntu kiba kitegeeza obuyinza bw'ekibiina sekuteje no katabutwara ng'omuntu honorable Mafabi agambye nti ababaka ba parliament simu ekibiina kati kibiina Mafabi kibiina kikugenda ni mutura abantu munana wa nandara waka ni muisame ekintu nandara ajja kutuuka ekiseera ategeere yaroza nti kibiina kiri mu nsawo ye tekigenda kumuyamba kubanga kibiina kino twakizimba ku musaayi gwaffe nze mu maguru gange muno nyiramu amasasi ge bankuba mu okutwaka nobwo ekyo mutajja kugamba nti nze nateeka mu sente naye kugamba nti ba MPO basiru nti bakora kibabimanyi yi yatuleta mu paramenti nagamba nti oyo speaker naita sobo tabitegeera nti mwamubuzabuziza oyo speaker abitegeera kubanga yali member wa FDC naye ndoza bimanyi oyo nandara ari mu kulimba abantu ekitufa kimanyi naye kibiina si secretary general ekitufa kimanyi naye ari mu kulimba limba Nsibambi nta amurage nti nkuwade chifo nga gundi yawa sebagara chifo nga manyi ntaina bitabo ate sebagara teyatuuka mbwa minister naye ono yali ayagara amwejeye kwa mugamenti nguwadde ate ekinkola bubi oyo Yusuf Nsibambi munamateeka profesa kati avude mbwa profesa naye naafuuka mukozi wa nandara tubadde tumuwa ekitiibwa ky'amaanyi naye kati tuli confused hey. Kubanga kati waliwo ba Yusuf babiri waliwo Yusuf oli wetumanyi munamateeka nono kati ari Nsibambi anoonya kifo honorable Nsibambi honorable Mungi kyagamba nti working committee esusulamu naye neweereza munneeke ati kati yakiwagebwe bakiwandiika kubanga bwabanga working committee erina buyinza the minute ezalonda Ssemujju kati nabo baleete minutes eza nneeke ezasunsula honorable Ssemujju ezitali working committee bano ze bawaddeyo era bagambye nti working committee yatula naye neemuweereza munneeke kati yaleete minutes emuweereza munneeke oba eno ya working committee gye tuleeze minutes nga zigamba tukuweereza munneeke tezigamba tukuweereza zigamba tulonze era tukakasizza nikikomaawo kakati kino kyagamba ekyanneeke yiye aba alino kireeta tekiriyo honorable honorable Mungi kyagamba nti Nsibambi aliwo kati siye Nsibambi oli gwe bali naye akyuse nnyo Mwejjukye yennyini nnyini nina wano esimu yange nga ngamba nti nkuwagira era tova ku mulamwa ye kennyini njirina wano meseji ye ku WhatsApp madisaga nakibuulira bantu nga yagamba tova ku main tova ku mulamwa tuwagira gwe njirina nga atagamba mutebagenda kukkirizwa gobere njirina wano yennyini egamba sebo tuko kakasa obumanyirivu obwo era tuli naawe naga nti nze ng'omuntu mpagira gwe era giweereza ddi enaku nga nye mabega nanga manyo ja kumalako ndi naawe era tuwagira gwe nga agambye nti tebagenda kukkiriza agambye kati nze nkuweereza bibye kati byaga nti bajja kumpagira sikinako mutawaana kubanga nze okumpagira siye issue nze kyandeesemu mu bino sikulwanira kifo kya honorable Ssemujju bwaba honorable Ssemujju akkirizo tukulembera nga whip tudeye eri mu kibiina si mu hoteri si sharing hall si fairway kubanga ekibiina kyaffe tulina ekitebe abantu abalimu oba bakyamu oba tabaagala be balondebwa bajja kukyusibwa mu November mu delegates conference yaffe kati be baliyo kakati toyinza kugamba nti gwe tojja kugenda kukolera geri odde eno mu mawulire ne mu hoteri tekisoboka kukola sikyogedda nti malala nze obuzibu bwe nnina nabo gurupu ereesa amalala mangi n'okujerega ffe fenna batuvuma abakulembeze babavuma baguba ddalu kakati mu mbeera eyo y'okujerega n'obusiraamu tebukikkiriza okukakanya abantu abantu balina amaka gaabwe balina bakazi baabwe balina abaana naye n'ogerega n'ogerega oli n'ovuma n'omuvuma oli ekintu kyakulaba ekibiina kyaffe tekifa abantu kyebaagala ate bo bagamba ekibiina kifudde kigenda mu NRM be bakisse omuntu wanajja nakwata omuwala awo nga mukulembeze noga nti okivuddemu tetuli balubyanza lubyanza bana bavuga boda boda nga anoonya bunoonya abamu baagala ekibiina kibe lubyanza boga nti wano Bobi Wine yalina amasanyalaze ng'odduka ng'oluwa Bobi Wine
Alex wanakola ekibina ngoduka ngokola kati ekibina kino twakiteeka mwa maanyi maiti abo bona abasayinize ekiwandiika ekigambo tebakkiriza Nsibambi n'omu yajja mu kibiina kino wansi wa 2006 tukibaddemu emyaka 2 abumba kama baffe bazze kufuna bukulembeze na bwa MP na bwa kansala ate abantu balese enjawukane zitakwatagana kubanga balina amalala ag'enjawulo bavumoli naffe batandikidde otuvumiramu n'oga babannaazi kakati nze Nsibambi omvuma nakolaki mubalya ssente tontaddemu mbaga bagwa dena jana nkumbi tutereze munda njate toddamu kakati basebu tulina ekizibu mu bukulembeze ngojeka amalala abantu befaako bokka ate abantu balowooza nti bobe basinga okumanya tu ne bakuvuma ne bakutuuka babana kino kikye najjamu kakati basebu soyo spika si yafuga ekibiina bwaba ayagala akomewo mu FDC soyo spika yali mu FDC nga nze actually nze nkulira abavubuka nga ali wansi wange kati bwaba akyagala nnyo ekibiina okiddukanya nga kimuluma ku mutima ekisoboka akomewo n'ebino byawandiika tebiriyo era bwana balemesezza naffe tusobola kugenda mu kkooti abamu tubajja mu bino byalowooza nti ajja kubeera awo bwatyo bwetu atajja kutta kibiina kyaffe ye ng'omuntu.